Yebazibwe mukama yebazibwe haleluya kibwa kya mukama kibwa kya mukama abooluganda tutumira tuze sans of sanda international mukama abampeera omukisa nga mutuwuliriza ku programu yaffe enganzi programu eno gye tuyita buuza omusumbawo waliwo ekibuuzo ekyakunyigedda waliwo ekibuuzo ekikusumbuwa waliwo okulemererwa munonyiriri waliwo kyewawulira ne bakubuulira notakitegeera waliwo kyebakubuuza abamadiini waliwo kyebakubuuza abapeganizi kekaseera yesaawa tuwulire omwoyo omutukuvu kyagamba mukama mulungi ennaku zonna Sons of Sunday International tuusa okulamusa kwaffe nti muli mutya banyinaze muli mutya babrotha mukama abatuweera omukisa nga mutuwuliriza nga muwulira ebyo bye tuwogera nga mubuuza ebibuuzo byammwe kyemmanyi temujja kusigala kyekimu newankubadde naffe okusigala kyekimu naye omutonzi omulungi eyakutondera ensonga n'anteeka mu nsi olw'ensonga agenda kutwanukula agenda kutubuulira bwe tumanya amazima nago Amos wa buhoro gemmanyi omutume wamu wa bulijjo nga ndi ne Prophetess Goretti wa buhoro nga ye mukyala wange tutudde nateera okubanga twogerako naawe ebigambo ebirungi ate nakuddamu ebibuuzo Katonda engeri gy'anaaba atulungamizza mukama waffe yeebazibwe kamuleke atubuuzeeko era atwekulembere mu luyimba oluvannyuma tugende mu maaso katusinze mukama teekateeka emmeeme eyo tusinze mukama mu luyimba lumu nga bwe tugenda mu maaso Obulamu bwange mbuwadde eri Katonda Nayimbanga weewaawo Nayimbanga tendereza omulokozi Nayimbanga weewaawo Obulamu bwange mbuwadde eri Katonda Nayimbanga weewaawo Weewaawo Yesu Nayimbanga tendereza omulokozi Nayimbanga weewaawo Nze abaana bange Abaana bange mbuwadde eri Katonda Imba nange Nayimbanga weewaawo Weewaawo Yesu Nayimbanga tendereza omulokozi Nayimbanga weewaawo Ne programu yaffe ndiwadde eri Katonda Nayimbanga weewaawo Weewaawo Yesu Nayimbanga tendereza omulokozi Nayimbanga weewaawo Ne baganda baffe Baganda baffe mbawadde eri Katonda Nayimbanga weewaawo Yesu Nayimbanga tendereza omulokozi Omulungi Nayimbanga weewaawo N'obuweereza byonna Obuweereza bwaffe mbuwadde eri Katonda Imba nange Nayimbanga weewaawo Weewaawo Yesu Nayimbanga tendereza omulokozi Nayimbanga weewaawo Haleluya Hosanna Hallelujah. Hosanna. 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 Hallelujah.
touch my body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Touch my body, touch my soul, touch my spirit and make me whole. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Oh, hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. Hosanna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe Mungu wangu. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante wewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe Mungu wangu. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante wewe Mungu. Tukwebaza Kabaka wa Bakabaka. Amen. Tukwebaza omwoyo omutukuvu. Amen. Tukwaniriza mu masekati gaffe. Tugamba asante Bwana. Tugamba asante Mukama. Okoze ebikulu eri obulamu bwaffe. Okoze binene eri abantu baffe. Eri famili zaffe okoze binene Mukama. Eri baganda baffe abekyayira okoze binene Mukama. Tukwebaza olw'obukuumi Mukama. Tukwebaza olw'obugabirizi Mukama. Weebale. Obadde mulungi Yesu. Tetusoma Ayi Kabaka wa Bakabaka. Obadde mulungi Kabaka. Tebatusekeredde emimwa gy'abalaba ogiggadde buli w'amaanyi weebale n'obajjuza ensonyi ekitiibwa kikuddire tukusuuta tukutendereza tukwambosaanidde Jehovah Jireh is your name. You are worthy of our glory. You are worthy of our praises. Kulunako olwalero tukwebaza Ayi Kabaka wa Bakabaka. Ne kulwa program yaffe tukwebaza Ayi Katonda wange. Kubaffe tuli bibya Ayi Katonda wange. Tukozese okukozesa ffe zindaalo. Naye gwe yogera ku bantu Mukama. N'ebibuuzo byabwe Mukama. Bagule w'amatu gaabwe Mukama ag'omwoyo. Bawe okutegeera okwa waggulu ennyo Mukama. Tetulina kye tulinga tuliwo. Ebikulu Jehovah Jireh. Tewali akwenkana. Katonda wa Yakobo Katonda. Hallelujah. Amen. Tuba kulisayo na temu kasera ako ketuba temu ako kusinza na okwe anjula maso gamu kama. Tuli wano na teranga Sons of Thunder International. Amen. We praise God so much for everyone who has tuned in. Amen. Uli yenna yenna tuwega seko Roger Mkulaba, Drolensi, Sister Edith Mbalaba Mwemuli,
n'abalala mwenna abaliko mukama abatuwere nnyo omukisa nga bwemutegeka ebibuuzo byammwe olina ekibuuzo ekikulumya omutwe olina ekibuuzo ekyakulemerera nga mutuufu okinoonyeza ne mu bayibuli tokiraba omwoyo omutukuvu waali okukuddamu akawungeezi ka leero so ndi wano n'omwami wange ate nga aposo nga musumba wange nga menta wange aposo Amos Rwabuhoro yababuuzizaako dda tugenda genda straight nga mwaniriza atutwale mu kyolwaleero as you prepare your questions in the mighty name. Glory, glory, glory. Somebody touch me. Glory, glory, glory. Somebody touched me. Glory, glory, glory. Somebody touched me. I know it was the hand of the Lord. Hallelujah. Amen. Usembia busembia anga kaimba sika mani. Brave yo. Mkama yewazibwe. Amen. Hallelujah. Mbala musiza mwenyele ya mkama wafe Yesu. Mbasa mwe kitibwa. Muliwa. Mutegeza kinene ilio bula mwafe. Lwa kwa wembate muli iwo. Tetu inza kufeira uo. Mkama wafe yewazibwe. Ate. Bwetuwa tetuli iwo. Namu ate usanga temu inza kufeira uo. Sobuli mtu yeta agamuni. Ekitala. Kiwagala chitala. Mwenyele ya mkama wafe Yesu. Amen. Hallelujah. Lero e programu e gamba buza msumba wo. Na ye njagala just kusetinga. Njagala kusetinga. Then osobolo kubuza. Vibuzo bisetinge. Then wetuna atu kila kubuza. Ngoli fine. Mkama wafe yeba zibwe. Ngoli fine. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So katandike. Tuina omusajja kwa gamba. Nemiko demi ya tambula mpola. Mukizikize wa Yesu ne yetoza olobula mwe watyo na onyo moyo gwe kwata kwata lero mondo ni kuchambalo che akunyengeza woli ya kufirida gwanga dene. Hallelujah. Amen. Nabia mazeku. Mukama wafe yebazibwe. Amina. Tuli kunne mikode. Jukira kigamba kigamba buzo omusumba wo. Amina. Buza omusumba wo. Hallelujah. Mukama wafe yebazibwe. Amen. Kile kimba denga ya kama kuomkisa. Yes. Buza omusumba wo. Tulaba ne mikode. Yatambula ekiro nemikode mbwe tumusomako ogenda kulaba nemikode myaine ebitiibwa nemikode myali mugagga nemikode myali amanyiddwa nemikode yali kuludda olutali lulungi kusaidi ya Yesu yali muludda olwaba farisayi nga wakolera emirimu gye ne wandibadde yali ava walala naye yali ayinaye kitundu tundu muludda olwaba farisayi nga wakakalabiza emirimu n'aka sente babuwa omusajja alina aka sente ke mukama yebazibuli naye waliwo ensonga eyamuleka n'atambula ekiro mukizikiza wa Yesu leka tusome Yokana 3 ey'Oluganda eryayo ebikuddwa osobola soma ey'Oluganda osobola soma ey'Oluzungu mukama waffe yebazibuli ekikwangula kyonna kyoba osoma tujja kubikyusa mukama waffe yebazibuli. Twagala nnyo tegeere kiki ekirungi ekiri mu kubuuza mukama kiki ekirungi ekiri kubuuza musumba lwakuba musumba liiso lya Katonda mukama waffe yebazibwe bw'obuuza Katonda kiki ky'ofuna mukama waffe yebazibwe tuli mu Yokana tujja kusoma esula 3 ku lunyiriri olusooka mpaka ku lw'18 marathon hallelujah amen. John 3 from 1 to 18 says, there was a man of Pharisees Amen. Named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher. We know that you are a teacher, come from God. For no one can do these signs that you do unless God is with him. Jesus answered and said to him, Most assuredly, I said to you, unless one is born again, he cannot see God. For says, Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old?
Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of heaven. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I said to you, you must be born again. The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. 9 says, Nicodemus answered and said to him, How can these things be? 10 Jesus answered and said to him, Are you the teacher of Israel, and do not know these things? Most assuredly, I say to you, we speak what we know and testify what we have seen, and you do not receive our witness. If I have told you earthly things and you do not believe, how will you believe if I tell you heavenly things? 13 says, No one has ascended to heaven but he who came down from heaven, that is, the Son of Man, who is in heaven. 14 says, And Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. 16 reads, For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. And 18 says, He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the Holy Begotten Son of God. Praise be the Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Name Kodem. Nessa was him. Tetumani song I am less away. Amen. Tetumani Bible take day. Osanga Yadiaze Kumua Sente. Osanga Yadiaze Kubuki Janya. Osanga Toina Chitufke Minicho in Zokfuna. Na ye wali mwevi nitu ya tukendo kuhiga mwevi yu. Bienja katu ikema mamu nyonge nda kose dakika anga kuminatane nda kikesinga za bibuzo. Mukama wafe yeba ziwe. This time njaga la nyonfu ne bibuzo. Uluwe nsonga. Bitu yambeko na vyo kulambula kusinzira kuchibuze. Kibuzi buwa. Echo jatunaba tetegede. Tuja chivovu doblala. Rather nyo kibu ukida mwovu vi. Wakwa baibe gamba mkubikuliwa. Oyari ongela kevi gambo. Kutapo chinu. Aliongera ke bonyobonyo bye no yalikendeza kubigambo bye kitabo kino alikendeza kumukisa gwe mukama wabazibwe kubera ye nungi haleluya mukama wabazibwe nemi kodem yajja ya katulira I think wali wabayigirizwa Yesu ngatu deri oba yali anywa kachai italanga eri mukwaka oba yali asomachi oba yali awo muddeko nze nawo koko aniyo yonze nemi kodem Owa wanva alamasa na yeye nkolela mufalisi. Yingida, oluwa yingida. Na hata andikira onde Nicodemu. Tufetu kumanyi. Musinzira byokola. Entandika ya Nicodemu yali ya kuwana. Tetumanyi wawe yali ya laga. Na yetu jate gire nsonga wakati yao. Ya wana. Ngo munti yenapo nubo ya galomu wala ntaka gama. Nondo boy, nolo vili yoro. Mwanani. Ate webaze mama we yakuwe nsingo. Liye riso. Wawule chigere. Aya. Aya. Kwe gamba. Na wana nga tomanyi walaga. Katia gamba fetu kumanyi. Aba mamanyi beba farisaya. Aba mwalaga. Bakuwa. Nemi kode alipati. Farisizi. Mwobo kisomyi walito. Wakila li. Ate musajja mugaga. Musajja muivu. Musajja akoleli. Mukama febaze. Tukumanyi. Kusinzira byokola teri abusa busa teri na kibuzo ekwagala kintu kyonna kitufu va wakatunda teri asobola kukola byokola okujja ko ngali wamu ne katunda waliwo okuva wakatunda nga tolina katunda na yono aya nemikodemi ya gamba
There was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of the Jews. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a Musomesa. We know Tariomu. Tariomu. Ektegeza in a group jalese mabeka. Tugene mas. We know that you are a great teacher. We know that you are a teacher. Come from God. Come from God. Newava maniyo. For no one can do these signs that you do unless God is with him. Ovawa katonda, ate ne katonda ali uwo. Ektegeza, yes, bamulabi yali diplomat. Amen. Mukitundu chalimu, tumulaba anga si wawo, na eba gamba, dala dala, wava Uganda orimu South Africa. Ate ne Uganda erimu gwe, ye diplomat. Ektegeza tori iwo ilegali. Mukama yebazibwe. Yesu mangwaga inachi ya mudamu. Yesu namugamba anti, most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Hallelujah. Kati, Yesu yeti ya dinda na kuli, raniko di masakini. Awoka avaloko lewe tufunidobu zibu, awoka avaloko lewe tufunidobu zibu. Aba singa toiza na kugira kubirunjiri ya mukama. Otandikira wa mkumusawa. Otandika, kitafe. Njagala kino njagala kiri omutandikira mu race tomuwanyeko naye tulaba nemikodemi ya wana Yesu yamwita amanya amalungi yamutegeza nga bwe tumanyi Jehova era namugamba ne Katonda ali wamu nawe ya wana nga si mulokole naye abalokole bono saba basabanze munangi sadisanze sabisi bwokyaki na mwaka sigiri nga twasaba kuli wano pasta badde atugamba mugenda kufuna mugenda kufuna. We are over two coins. Saga kumala mani. Na tu ti alifu no libongo, olibongo lide. Aba loko le yegawa yeti bulida ba nafu. Tua tende waliwa dada. Nga tu ti alimu na ansa mukamu ako. Tu ti alimu kuti mukama. Nga mogenda yogenda yorudera. Nda kama kumuli. Tu genda mani na zeyes. Yes. Na yem mani. Nzekat katunda. Nga bwenfu no budi ngamba. Na yikiyo. Tekiza kunye mesa kusiba duka liyangi. Ntikuwa kupa tukienda sasa natalanga. Elelabi ni mwenye ogwa Desemba. Tukolele nyo. Omusajyo ituwa musaba. Na hiyo olomu katondoluma adefeninga iya. Na hiyo waliwa mwala juki la juzi. Yajabu ziruati. Mungange na muwa mkisa. Bamuwasiza. Yasanga ninyumbe wede ni motoka yefuga. Na hiyo fetu vate wano tukua wate mukama. Alinga tupatu wa mkulati. Tulinga faba. Omwa kwe gamba. Omulokole natabuka nayogere bigambo mukamwao nuwe uza omulokole asaba ono yebutuliro aposo mukama yebazwe. Amen. Nemikodemi ya wana katonda we nkuzugamba leero wana katonda we. Amen. Yogera kwebe byomanyiko yogere chochali ngatona mubulira nsonga ye kati ekyokubiri abalokole tugenze wa katonda nga feba abagala atukolere byetwagala tetumuwadde chance yo tukola ngomulimo mukama wa feye bazibwe. Hallelujah. Tatuwadde chance tetumuwadde chance mukama wa bazibwe okukola okusinzira ebyo byayagala. Hallelujah. Amen. Naye ogenda sanga tugera tuina purpose ze mukama omwaka guno njagala ebintu bina ekisooka omukyala ekyokubiri ennyumba ey'amaanyi ekyokusatu business ey'amaanyi ekyokuna ate n'osaba ebintu tomuwadde chance okutegeera state gy'olimu obulokozi bwe bwokka okulokoka ku kukyali yebeyebe bwe kuti naye tulaba Yesu mangu ago ye yaleeta ekyo kyali kisaanidde n'emikwade mukama waffe yebazibwe. Amen. Tulaba mangu ago mwalimu ensonga nnya mukama yebazibwe tuwulidde mwalimu okuzaalibwa n'emikodemi wali awo nga mukulu naye yali tazaalibwanga. Naye bwe yatuuka wa Yesu tyali kibuka katako okuzaalibwa. Yakkiriza Yesu n'ayogera abalokole tuganya eddoboozi lya mukama bwatyo bwayogera mukama tereza amakubogo obasa ekyo genda kufa
Sinzira nsaba gye nsabamu eryeddoboozi lyange nsazaamu lirya mukama waffe zesuula ndi paralyzinga nze nsuubira kubagamba ogenda kufuna olumotoka ogenda kufuna oluyumba omukyala jo w'amaanyi tusazaamu eddoboozi lya mukama lwakuba tulina bye tuwagala. Wabaddewo wano omuntu agambye in fact mukyala wange agambye waliwo omuntu aya avoidinga omulala olw'ensonga amulinako akatabo. Tuyina abantu batidde banaabwe okubasemberera ng'amanyi bw'anaamusemberera ayinza kwabya ebyama. Abalokole tujjudde data game, tujjudde obukuusa, tetukkiriza Katonda kwogera. Bw'owulira bw'atyo bayogera Mukama nkusumuludde ekyo kyange nkitwala nkisikayo wonna wekiri newe kibala kigenda kuyingira wagolesi kikomewo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye bw'agamba twenenye kusinzira Goresi yayingidde essaawa ssatu ate ku mulimu avaayo mwenda. Obwo bunabbi bwa Goresi bannanga ate mulabe teyenyenya nakwenyenya ate ng'obulabe obunabbi bwe tuwolekereza akagalo ku kibi. Naye mba nkugamba bwene enyazi kutunuulidde leka tuleke Katonda ayogere ne Nikodemi ne bamugamba ddala ddala nkugamba teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda okuggyako ng'azaaliddwa ogwokubiri. Kitegeeza tulaba mu story ya Nikodemi mulimu okuzaalibwa. Mulimu embuyaga nti Yesu Nikodemi yali aze ne story ye naye ng'embuyaga bwekunta n'otagibuuza olagawo okola ki. Yesu yamuplaningira ekimusaanidde naye ffe tulemesa embuyaga. Katonda Mukama webazibu Katonda ye yalina kye bwe tumusaba. Hayayaya Yokaana ebbaluwa ya Yokaana esuula emu ebbaluwa ya Yokaana esooka esuula ttaano olunyiriri lwa 13 ne 14 bwe tusaba Katonda kye tusaba ng'alaba kitusaanidde awulira tuleme kweraliikirira Mukama waffe yebazibwe. So embuyaga kati Yesu yakola yalinga mbuyaga. Embuyaga bwe tukeera ku makya oba tomanyi egenda north south east west nayo okenda kulya kati ne Katonda yagamba Yesu yagamba Nikodemi ozidde bibyo naye kkiriza embuyaga kyereese gikkirize weeraga omulokole oganye moving according to the wind of God according to the move of God bwe oyagala okutambula nga bw'oyagala. Twagala byanywako katono twagala naye akirabye nti nange emmeeme ebadde akirabye sirina musajja ate ndi mukazi n'emyaka gye mmaze naye akiraba ate nenenyeza. Waliwo wano ava kutugamba omuweereza Pasita Mukuye nti omuntu yamubuuza nze ndi mwenzi era wenfuna akasente bwe ndeetera Katonda ekimu kya kumi ng'ava mu bwenzi ku sente ze nfunye era tazitwala era tampa omukisa. Tuyina ekintu kitabuse kigenze ne ku levo ddala Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tuleke embuyaga ekunte kusinziira nga bwe kyasetingibwa. Tulaba ne Nikodemi akkiriza embuyaga akkiriza Yesu n'amunnyonnyola. Awo tulabawo omusota. Yesu agamba nga Musa bwe yawanika omusota mu ddungu abaana ba Isirayiri abaakutunulangako ne bakutunulako ne bawona obusaba. Bw'atyo n'omwana w'omuntu bw'agenda kuwanikibwa olw'abangi okulokolebwa okuyingira mu bulamu obutaggwaawo era ne Yesu baamuwanika waggulu ebyo byonna ne Nikodemi abiwulira olw'ensonga yakkiriza embuyaga ekunte okusinziira nga bw'erina okukunta. Okategedde ako waliwo kye bayita mwoyo omutukuvu ezo nsonga nnya mu ne Nikodemi. Ne Nikodemi yakitegeera okuzaalibwa okw'omubiri tekumugasa lwakuba yalina n'olubuto yali munene n'amugamba n'addamu nti okujja kweyagala omukyala w'abandi yabika olubuto. Yesu n'amugamba okwo si kwekwo naye ngamba okulokoka okwatula okubatizibwa mu mazzi n'omu mwoyo tulabawo omwoyo omutukuvu. Era ne Nikodemi sitole yeekomooka naye sirika Mukama yafe yebazi sitori ya Nikodemi yakoma okwo n'esirika. Bantu bangi naye njagala tukungulageko ekirala obooza emisana wa Katonda obooza ekiro wa Katonda bw'obukkiriza akulokola. Nikodemi tulaba I think yatya ekitiibwa kye
I think yatio kuswalo mwana atasoma Yesu gwe tumanyi wano mwana omubazi tebaina na tebali na femu kitawe tategereke kamami we tategereke ka nze nemikode mingenda yontia natambule kilo kumektivu ake musaje yali welinya natambule kilo okugamba bale moku mulaba ni mikode mi yatambula mpola teyakoma kwecho yatambula nga soba kwini yatambula nga magamaga bwati prophet esunda wano yatambula nga akola bwati temanda ate mpola mukasobo omanyi pusi bwebe tambula toyinza kuwulira mwe sound ya pusi mukitambye muganda awa toyinza kiwulira yatambula mpola ate no mukizikiza ate bwe yatuukayo yetewaza Yesu oboze misana oboze kiro kasita weewaayo n'obubuuza ogenda kutegeera bw'otegeera amazima gakufuula waddembe bantu bangi abatambulanga na Yesu naye n'emikodemi kuli yayigaawo tujja kumulaba ekyaddako bikula Yokaana 19 John 19. John 19. Mukama wa feeba ziwe. Oluwa satu mumu nana. John 19 ya satu mumu nana ukukilila. After this, Joseph of Arimathea, being a disciple of Jesus. Awa ulilandi wali yoba disciples. Mungeri ya engeri endala banabade te batambula ne Yesu na ya babaita secret disciples. Nemikodem aliyomu ku secret disciples. Joseph of Arimathea being a disciple of Jesus but secretly for fear of the Jews asked Pilate that he might take away the body of Jesus, and Pilate gave him permission. So he came and took the body of Jesus. And Nicodemus, who at first came to Jesus by night, also came bringing a mixture of myrrh and aloes, but 100 pounds. About 100 pounds. Omusajja ebigambo byamutuuka. Omusajja n'alokoka. Omusajja n'abatizibwa. Omusajja n'asumululwa. Be ba disciples ababiri. Bible beyayogera. Abali abekyama. Tulaba Petero, nobwa Petero bwo tetwamulabanga akwata ku maiti ya Yesu, tetwamulabanga asaba maiti ya Yesu, ba Filipo, ba Thomas, bonna ba James baani tetubalaba. Naye omuntu gw'otasuubira, omuntu gw'obatonyoma ate tumulaba. Kyemba nkugamba nti abookusooka Bayibuli egamba the first will be the last and the last will be the first. Gw'oyinza kubeera awo ebintu by'obikola nga matankana bw'oti. Naye nkubuulira, mulimu omuntu agenda kujja, Mukama yeebazibwe, aveeri asabe Yesu waffe ku muti, amuggyeyo, amuteeke mu ngoye ennungi, bamusiike perfume, bagende bamuziike nga gw'oli eyo weekwese. Mulimu abantu nga tetwagaana kwogerera Yesu, nga tujja kubona ebigambo tetubirina, naye mulimu abayigizo b'ekyama nga ate baalina bagagga. Obuwoowo bwa bbeeyi engoye za kitiibwa. Be basajja banemikodemi. Tulaba Yesu, whether night or day, he will still be Jesus. Because he's above time. Second, Yesu teyajja kusalira nsi musango, wabula kuyita mu ye abantu balokokewe. Meaning, he was a friend to sinners. Amina. Mukama waffe yeebazibwe. Ana Bayibuli egamba, sajjirira batuukirivu. Ate mbagaze ki? Olwedde batuukirivu. So, mwanyi naze, nga tugenda mu bibuuzo, njagadde nkulage, olaba bw'ojja kubuuza wa Yesu. Tosuubira ansa okuweebwa gwe gy'obadde oyagala. Tosuubira kuweebwa kusinziira Yesu leka akunnyonnyole ekyekisaanidde. Leka tusomeyo mu Ezekyeri nga tumaliriza tufune ebibuuzo. Ezekyeri, Mukama waffe yeebazibwe. Ezekyeri 36:27. Ezekyeri 36. 36.
abiri mu mukaga kwa abiri mu musanvu. Ezekiel 36:26-27 says, I'll give you a new heart and put a new spirit within you. I'll take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I'll put my spirit within you and cause you to walk in my statutes. And you will keep my judgments to do and do them. Kama yebazo. Nemikode miyaja nektima kilia. Nemikode miyabindi yajanga ngomutima gwe. Na yetu laba okuva wa Yesu. Yagenda ngomutima gwe yagenda nga amanyi amateeka ga Mukama, yagenda nga amanyi enjigiriza ya Mukama, era yazikwata, kyetuva tulaba, yakkiriza okwegatta ne Yusufu, ne basabayo maiti ya Yesu, ne bagibawa, ne bagiteekateeka, ne batwala ne bamuziika mu kitiibwa. Amina. Kasita okkiriza Yesu akyusa omutima gwo. Amen. Simanyi mu bigambo ebyo bannabyo nina kigambo ky'oyongerako nga bwe tulinda ebibuuzo awo. Nze kye ndi okusooka okubuuza. Chiri nti, miganyuro wa chige tufuna. Mukama feyebaza. Hallelujah. Amina. Waliwa, kiba denge kibuzo, bache endabye, kiba deche gamba. Tu, you too. Mukama yebaza. Hallelujah. Miganyuro wa chige. But who's relating na kunikodemas? Ngaba ya gende wa Yesu, viru nji chibi ya funamu. Chombo ziza. Nange kanti kubuze, viru nji chibi ya funamu. First of all, Nicodemus yafuna ekirabe ky'obulokozi, which is the key thing. Omuntu yenna kye yeetaaga. Yafuna ekirabe ky'obulokozi. Amina. Tulaba nti Nicodemus yali omu ku bayigirizwa ba Yesu abeekya. Toyinza kuba muyigirizwa wa Yesu okujjako ng'okoze ebintu bisatu wammanga. Ekisooka, to deny yourself. Okwerekereza, okwegaana, okwerumya. To carry your cross. Okusitula omusalaba gwo and to follow him. Mini, Nicodemus yaganyulwamu eky'obulokozi. Mbulira ekyokubiri. Mukama yeebaze. Haleluya. Nicodemus yafuna okuganja maaso ga Mukama. You see? Kuba Mukama Yesu wakufulira secret disciple. Meaning, muba mwetegedde waliwo enkolagana ey'omugundu. Eberiwo mu masekati gammwe. Ate tebandibawadde maiti ya Yesu. Singa bali tebamanyi nti babalina baminaka kakwate. Kitegeeza mu nsi y'omwoyo. Baali bategeereke kati abantu bano ne Yesu balinawo akantu Mukama yeebazibwe waaliwo okuganja. He received the favor of God. Mukama yeebazibwe. Amen. Transformation. He was transformed. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Buli lw'ogenda wa Yesu okyusibwa. Buli weebuuza eri Katonda okyusibwa. Bw'abadde alina ebibuuzo olina obuzito. Mukama waffe yeebazibwe. Ngowulira bikulemesezza. Ndaba wano okujjuzibwa kw'omuntu. Yes, lwakuba bamugambye bw'odokkiza n'obatizibwa mu mazzi era n'ojjuzibwa n'omwoyo omutukuvu olira bwe bwakabaka bwa Katonda. Tulabira ddala without any doubt nti Nicodemus yajjuzibwa mwoyo omutukuvu era yabatizibwa. Mukama waffe yeebazibwe. Nkuddiramu ekirala. Nicodemus yaweebwa eky'omuwendo ekyali kimugasa. Oba oli supposed kusoma Yokaana, ebbaluwa Yokaana esula etaano, ebbaluwa Yokaana esooka esula etaano. Nicodemus yajja tetumanyi kye yali ajjidde mu maaso ga Katonda. Naye Katonda yawa Nicodemus ekyali kisinga ku kaseera ako. Mukama waffe yeebazibwe. Ebbaluwa Yokaana esula emu, Nicodemus. Chapter 5 ebbaluwa Yokaana esooka esula 5 olunyiriri lwa 13 ne 14 I think. Okay. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Now this is the confidence That we have in him. That if we ask anything according to his will, kasita tusaba ekintu kyono kusinziira mu kwagala kwe. Awulira. So, Nicodemus yagenda yatandikira mu kuwaana. Nali ndabyeko chachi nga batendereza butendereza. Abantu tebasumulwa, abantu tebawonyezebwa, Katonda n'ayogera. Amina. Nga bali mutendo. Abantu basinza businza. Mwoyo mutukuvu nakka.
Owa Solomon bweyawayo bweyamala kuzimba yekali ya Katonda nti babajja okuleta wema ya Katonda okugimukwasa nti ba kyebako nti ne moyo wa Katonda najula mu kanisa nti n'abaweza ne babula okwemera okuweza Katonda yaweza yennyini kiti kyenkugamba nti kasita tukola ebya Katonda byayagala. Wabaawo okujjuzibwa, wabaawo okuzibwa bujja, wabaawo okusumululwa, wabaawo okulokolebwa, wabaawo okutegeera. Oyagala kutegeera mulokole? Genda wa Katonda. Bw'otuuka wa Katonda, leka yakuwa emmere. Ate tuukayo ng'oli mwewembeefu, olimu nga weewembeese. Ndabye abantu ng'atuuka mu maaso, bali basabira omuntu. Mukama yebazibwe nabbi. Ne bamukwata ku mutwe. Batandika kumusabira Mukama oli w'amaanyi, Mukama bikyoyo genda kubona omwana. Oli n'akwata omukono gwe, gwe basabira n'akwata omukono gwe, n'agutwala we yali ayagala basabire. Tusanze ebintu mu buweereza. Baali bamusabira mutwe, Mukama yebazibwe. Ye n'atwala mu kifuba, omukono n'agutwala ogwa pasita mu kifuba. Nalinda yeko omulala nga bamusabira. Mukama sumulwe mwana ono muwonye musonyiwe ebibi bye. Ng'awakana. Bye baasabanga byatakkiriza ng'abiwakanya. Bwe baatuuka kusabira ebyo byakkiriziganya nabyo. Shakatabaka yokutuyaka. Balina abatiisiriza mu nnimi yaabwe tuba tubasabira. Oli n'asandabula n'ogamba wuuno maama agenda mu ggulu era traine ejja mangu amagaali ag'omukka amagaali ag'omuliro agatwala. Elijja nsubira gatwala ono naye mugambe genda owendeje. Mukama tusaba tusonyiwe nze nono gwe nsabira osanga twasobeza awakanabwakanya. Waliwo ekisolo bakiyita embizzi, genda okutunuulire bulungi ekisolo ekyo kirina olugezigezi kyantama. Bwe baba bakikala okukola bwe bato ezikwate like kiramu nga baki like tickling. Chigwa wansi na chitula wajisi. When you are tickling it. Kinyonyogera. Baba kinyonyogera. Chikola. Na yenga chebaka. Nuwebuzo wado wakanachi. Mukama yebazibwe. Tuina ba lokole. Baino badibunchi. Na yeba tunagenda wakato. Nangane mikodeni. Netukiriza ya yogere. Mukama wafe yebazibwe. Tuja kuganyuruamu. Ngaba ya ganyuruamu. Amen. Ebibuzo wakuwa tuli mudakika adamu bi sinafuna iwa de kibuzo na kimu ekitegeeza tetuina kibuzo ngolunaku lwa bibuzo. Mukama yebazibwe. Wali ye kibuzo. Kibuzo. Apart from Nicodemus, please apostle, may you repeat for me the second secret disciple. Kiddemu ng'omusomera n'olunyiriri nga n'omusomera n'olunyiriri 19:38 Yokaana. Roger, secret disciple owa Yesu owokubiri yali Joseph of Arimathea. Kumusanga mu 1938. John 1938 wetusanga secret disciple omulala ngayo Joseph of Arimathea. Oyo yajjawo omulambo gwa Yesu n'aguyoyota bulungi n'agwambaza engoye eza bafuta ennungi. Naguzika. Nga yegasina n'emikodemi nga n'emikodemi alese ebyobugagga. Nicodemus naye ayina bye yajja nabyo teyakiranga lonsa. Nicodemus bagambye yaleeta 100 pounds. Sokulinde. Ndowooza olaba abantu nga bateeka ekitiibwa mu Mukama waffe. Omusajja yali afudde. Naye laba okuziika kwe bamuziika mu bitiibwa because they knew he was. Amen. Naye ffe bananyini be tuganye okukwata awawunya. Fabananyini be twekweka Bayibuli egamba nti Petero ne beekweka mu kisenge ne basiba enzigi ne basiba amadinisa nga batya nnyo. Naye wulira abasajja. Amen. Mukama waffe yebazibwe. Waliwo abuuzizza omulala. How many secret disciples were there? Two. There were two. Nicodemus yennyini yafuuka secret disciple wa Yesu. Ne Joseph. Ba creating enkolagana ennungi. Then ne Joseph of Arimathea bali babiri bokka. Amen. Amina. Nga bonya kulembere w'amazzi aposo nga batulimbye kiri. Nga
Very welcome. Thanks for joining us. Tulimo program ya The Ask the Pastor. Thanks for your time, your data, and all the sacrifices you do just to pray with us as sons of thunder. May God richly bless you. Omanyo kutaipi makutuala mwa kande. Katichemmanyi wali mkutaipi. Era na hawa chofo ina kusigala angu otofudila. Gwebo sinziranga bolaba. Luachi Musa akoze somu sota. Na Yesu agamba omusota. Atenga omusota tukula mu lubereberye. Lubereberye. Tulaba omusota nga gukema. Waliwe chibuzo. Okay, so kodema chwa msota. Tugende mweje chibuzo. Mbade jwa chwa demu. Why did Jesus decide to have sacred disciples? What did Jesus base on to make a sacred disciple? Nza chumani. Nti Yesu etsoka. Yari alaba. Mwichaba. Hey, you answer emoji. So yaina. Yari amanyibuli mtu yenabu yatambula. Na that's why you're predicting. Oba ya prophesy. Nganti Petro. Ebebe nabi yako la bilibuwe bitio. Mwone nabu yako la mabuliwe katinsabu yongere zao. Nti. Avantu baro leche mero. Kandi baro la haruguru. Ruhanga naro romunda atarurua. Avantu. Bo batu nula kunguru. Balabe kiwa gocho mundu. Na ye katonda alabe li munda. Lava nga katonda weya lava Dawudi. Musiko. Nagambo ya sani dokufuga. Atewe ya mala, te ya muja, yubama na muta ya kama futa, nata monsiko. Narunde ndiga. Katonda, ainabu aprepare ringe bintu, yukusinzira kuprogram wewe tambude. Mkama yeba zibwe. Tulaba, bagambia Samui, genda mnyumba ya Jesse. Oja kusanga yo muntu, omutekeko, amafuta, agoba kabaka na mtegera ntia ntingenda mukulaganya nte we are preaching please we are preaching mukama afa yeba sebwe ba muteka kamati onaleta ba manya beka kasabo ndabonga Jesu na abajayo yali agenda gayo kumulana ko Yesu linda katonda ngambalinda na buza samwite waliyo mwana malaye na Ndibona wa wende yokuleka. Waliyo kamwa kabele yomundiga. Ndetuja tula fina tulinda. Elabwe kaja. Ndineka imiria nebala manti keka sani. Katuana gamba yuwa kuoyo. In fact ba gamba. Ndibage na gayuwa negaganira mumu. Negaganira mgaku ata. So. Babama na kumuyuwa kama futa. Teyagenda kufuga. Yadawa. Mokulunda monsiko. Na yenga monsiko wali yani. Kabaka. Nebano. Ka Yesu amanyinga bwategeke ebintu bye. Yabateekateeka nga be balina kukola ekyo. Ani yali amanyi n'emikode n'ebibuuzo bye yagiramu n'ebitiibwa bye nti yanabeera asembayo kubakwata ku mayiti ya Yesu. Ani yali amanyi nti yoyo agenda kuleeta obuwoowo n'ebyebbeeyi. Ani yali amanyi ku n'emikode nti anaddamu kulabika olw'ensonga waliwo omugagga munne ayajja n'abuuza bamugamba tunda by'olina waba talina ongoberere n'agenda nga yeemulugunya. Katonda ateka teke ebintu bye mungeri ye. Echo kula bila kwa mkutamu na ki. Omanyinti omutuwa ya tasa. Abantu ba katonda. Ayabatasa. Yali malaya. Malaya ya tasa ka abantu ba katonda. Ntinechimo baliru wako ni mumbayi watu kisomako. Mukama yeba zivu. Katonda aine kula jakula mwe ebintu bye. Ekibuze kia kwa dekia. Chigambia, what did Jesus base on to make a secret disciple? Katonda alaba mutima. Katonda akebera mitima. Echigambo, chebaita David kitegeza, oya ino mutima ngo gwange.
yomune misati na ye kitegeza aino mutima ngo gwange mukama yebazibwe katonda akebera mitima chofola bafenga bana babantu ne mikode mitwaye tuchikomi yoku ate no runyiriru no ruwa rutuya katonda ya soma olunyiriri yokana 10 yokana 3:16 olunyiriri yolo ferutu yambako na ye ruwali ruwanya mikode ni barubulira ne mikode na ferutu yambira yo mukama yebazibwe. John 3:16 says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life." Yesu yabibulira kibina obagulira muntu omu. Yabibulira omu. Mukama wafe yebazibwe. Enjiri ya Yesu teyetaga bangi, teyetaga batono, yetaga abalina dojiwuliriza. Mukama wafe yebazibwe. N'olwo olunyiriri yamugamba nti kyova Katonda eyagala bw'ati ensi n'awaayo n'akuwaayo omwana w'omu yekka abo bonna abamukkiriza baleme okubula wabula bayingire mu bwakabaka. Naye jjukira Yesu akonfaminga ne Nikodemu kye yatandika nakyo tukimanya ova wa Katonda, Katonda ali mu ggwe. Kati Yesu naye n'ateekako akabonero n'agamba ggwe okyali mugamba ndi nava wa Katonda nze ndi mwana we. Haleluya. So Katonda akebera mitima. Roja ya besinga ku mutima. Wali ye kibuuzo ekirala? Sinalaba ekibuuzo kyonna. Abooluganda ebibuuzo, ebibuuzo, ebibuuzo. Ekibi kyali kiyina okumalwawo ekibi ekyo. Ekibi eky'omusota. Omusota gwe gwakema. Ky'ova olaba ne wali baguwanika. Ky'ova olaba ne Yesu lwakuba omusota gwaleeta ekibi. Ky'ova olaba Yesu yafa mu nsonyi olw'ekibi. Era awo Yesu kyavudde agamba nga bamala b'obwa Musa baawanika omusota abantu bawone. Neera n'omwana w'omuntu bajja kumuwanika bayingire obwakabaka obw'eggulu bwe baali bavuddemu. Mwannyinaze, muganda wange, ke kaseera tuve mu malala tuwanike amaaso gaffe. Misana nabagambye tulende kwekoza. I'm ready to fight, but to fight a good battle and win like Paul. Nze namwe betuli nabo tujja kuweereza Katonda mu mazima ne mbwenkanya oba tubireke. Leka tuwogere ebintu tubikole. Mukama wa yebazibwe. Ate n'okunoonya Katonda nga tulina nsonga. It's a sin. Kakadem kagaziye bulungi awo. Leka tubitegeere. Okunoonya Katonda nga tulina reason lwaki omunoonya. Okulangirira okusaba. Naye nga tulina reason lwaki ogenda kusaba. Tulina reason lwaki ogenda kusiiba. It's like seeking God in vain. Mukama bomkola mbirayo, mbirayo, mbirayo. Naye nga tumuwadde ensonga zo, tutaddewo nsonga z'osabira. Kitegeeza oba oli mukumala bumazibudde. Omuzungu kyayita making intellectual noise because you're not communicating anything with your God. Tulina ky'ogamba Mukama. Oli awo esalayo mukamwerere, kufumuka bufumu. So tulina okusaba Mukama, okunoonya Katonda nga tulina ensonga kwe tuyimiridde. Lwaki tunoonya Mukama? Tulina kugamba, bangamba. Briefly explain about the higher you go, the cooler it becomes. Naisanga ndi kumeza waguru. Nganyigeza kweyongera waguru, the higher you go, the cooler it becomes. But I was still in 1:1. Mukama wa favor zero. A point yasoka, kunoonya Mukama nga tulina nsonga kibi. Ekyokubiri, kunoonya Mukama, gw'ogambye ngenda siiba, gw'ogambye ngenda soma Bayibuli, gw'ogambye ngenda sinza, ate n'otawaayo omutima gwo gwonna, nakyo kibi. Bayibuli bw'etyo bw'ekimanyi. Mukama wa favor zero. N'okuteeka ensonga mu maaso ga Mukama, n'otagilemerako paka ng'eri accomplished. Nakyo tekisanyusa Katonda, oba toli consistent. So tukyalina ebintu bingi ebisoomooza. So you have to learn on how to seek God with pure minds, with consistency, and with confidence and determination. Amen. And songa jota debwe baya plot maso ga Mukama. Sabira plot yeyo, sabira plot yeyo, paka rono jifuna, Katonda wafe. Na yeba mujukiza. Olo njini liyo lombade nyo nyanyi nako nolombade lomuhudemo lulimu Isaya na mutana, I think 18:18 lugamba. I think you were lugamba, nti. Sagamba kundu nyeza bwerere. I think yana mutano 18. It might be around there. Sagamba mundu nyeze bwerere. Mukama wafe yebazibwe. Bwe luba teruliwo tujja kulunoonya.
Okimanyi nti n'emikode mibwe yanoonya Katonda teyamunoonyeza bwereere tulabe obulokozi. Isaiah 45:19 egamba, I have not spoken in secret in a dark place of the earth. I did not say to the seed of Jacob, seek me in vain. I, the Lord, speak righteousness. I declare things that are right. Tutegeza ye ayogera butuukirivu so te tuyinza kumunoonyeza bwereere kuba akuuma ekigambo kye okukituukiriza. Haleluya. Amen. Ah, kandaboga waliyo ekibuuzo ekirala. So baganda bange abali eyo mikwano gyange tuyige okunoonya Katonda in the right way. Paka nga mukama accomplishes ekyo ky'osabira tokivaako, beera ku maviviigo, noonya Katonda. Kati kino kinzijjidde ate, tugende mu bikolwa by'abatume 17:3. Omwana omubana. Agambye mbu thanks for the good light in the logo in the corner. Mbo logo iyo yakafe tatulabye naye alabye logo. Amina. Sema za Katonda. Brother Jamison, wona woli mukama akuwa omukisa, mukama akutwagalire. We can't appreciate enough. But may the good God bless you. Acts. Bana ba Katonda, buli lunaku tuyina bye tuyiga ebipya. Buli lunaku tweyongera. Bayibe egamba nti kati obulokozi bwange busembedde kumpi okusinga li we nalokokera. Ekyo kyo tujja kujja nakyo. Obulokozi bwo kati bw'olina saawa zino tebufaanana buli bw'olokokerako. Acts 17:30 says, truly, these times of ignorance God overlooked. Komoku, tosigalewo. Nti, dala Katonda agamba. Ebiseera by'obutamanya yabibuusa amaaso. Bili by'obadde okola mu butamanya. Okwambala bubi, okwogera bubi, okunoonya mukama bubi, bubi, yabibuusa amaaso. Naye kati ng'omaze kuwulira bino, ate bw'okola ensobi agamba ati, naye kati, but now commands all men everywhere to repent. Naye kati akuga abasajja bonna abakazi bonna wonna we bali okwenenya. Tusande twenenye mu maaso ga Katonda. Tutandike kukola ebintu okusinziira enjagala ya Katonda nga bweri. Tuvemu ekintu ekitulemeseza ne Bible kandigale. Abalokole ekitulemeseza ekigenda kutugobya mu ggulu, ekigenda kutulemesa obulokole. Compromise. Yesu bumumanyi. Byonna tubimanyi naye twagala tuderutinge lwakuba twagala kusanyusa ensi. Tuderutinge lwakuba nze lumu mukyala wange yayambala olugoye ne mugamba olugoye lwo nga terumusanyusiza mbadde njagala oyambale lulala. Awo twatukyali muku Park Gardens n'alyoka naŋŋamba luno olugoye bwe lwambaddemu nti abantu bajja kulaba ne mugamba nnyabo leka queen tokola ekyo toyambala olugoye lwolwambalira bantu nze gw'olwambalira. Nze ayina sanyuka abalala ne balabira okwo. Kati nze w'olwambalidde bwe mba sisanyuse ekyo jjamu. Mukama yeebazibwe. Toyambala nti abantu banyumirwe. Oyina sanyusa nze. Tekijja kunyumira. Nze baawo okugenda omutima gundi nga gwa muyindi guzimbye bwe guti. Nti kugenda sanyusa abantu wabweru. Who are the people before me? Omuwala bwate bwalireka ennyumba ya kitaawe. Ajje wa musajja bafuuke muntu omu. Kati gw'oyambadde nze onteese bweru lwakuba sisanyuse. Mukama waffe yeebazibwe. Kye njagala kugamba ti ke kaseera tuleme kwekiriranya, ke kaseera tutambule nga tuli b'essimbu, ke kaseera tunoonye mukama waffe mu mazima ekyokifini kiri mu Yokaana 4:23. Okay, what was your buzzo? Tujja kufuna yebuzzo nga bisatu I think tumalirize. Was Nicodemus a spy? No, he wasn't a spy. But before he became a follower, because he's asking, let us assume that bweyajja is tukatukyasalingire wali mukusooka ne Nicodemus yatambula mpola ba spy batambula mpola. Yajja mukizikiza yakweka identity. Baspaye bakweka identity. Na yetu labandi ne Nicodemus
chetulaba yatye kitibwa che yatyo kumutegera yajja wa Yesu ngaine ensonga zeze chama ngaine ayagala kutegeza Yesu na yete tuwategera zali chi na yeye yajja nga aina kya yagala era tulaba lwakubante ekirakati yali spy yaddayo nga daladala akiriza ekyo kitundu kye yamugamba Tunaweza tukuzemu Sister Alisha. Amen. Hallelujah. Mukama yebaze. Asaba umbe tumalize. Habula. Mukama abawenye omukisa tuyanzanya poso olokulunga mizigo oko. Nicodemus bulijjo tumusoma konze bulijjo mumanyi style ondala naye ate lero mutegedde style ondala. Ngera Acts wetu gambye 17:30. Nti ekiseera eky'obutamanya kyaliwo. Naye ekyo n'akisonyiwa. N'akisonyiwa. So kati omuntu aba alina okwenyiga. Meaning bw'okola ekintu nga tekiri mu layini ya Katonda ky'ayagala. Oba olina okwenyiga kuba tokyali ignorant anymore. Awo nawo simba wakatitereze. So. Okuvola mwoyo wa Katonda. Kitegeza okole ensobi ng'ogimanyi nti neenenya njagenda neenenye ekyo kwe kuvola mwoyo omutukuvu so kye nkusaba lwanyisa obutakola nsobi ekirala waliwo mwanyi naffe asinzidde China bamuyita Sister Edith yatugambye tusabire nnyo abaweereza naddala abafumbo okulaba nti obufumbo buleme kusatuka ne sitani okwegulumiza nga divorce zifuse divorce. Mangu nnyo. Wagenda kubaawo olunaku. I think tugenda kunonya mu nnaku zino. Nga nabi wa agenda tula mu program. Eya yogera n'omukyala. Nga agenda kuba asomesa. Abuulirira. Nga naye bwe yeebuulirira. Mukama waffe yeebazibwe. Omukyala nga gw'olina kuma makaago. Omukyala nga bw'olina kuteeka hedge ku nnyumba yo. Omukyala nga bw'olina kuba self-employed investigator eri omwami wo. Omukyala nga bw'osaanidde kubeera self-employed spy ku mwami wo. Olw'ensonga Katonda kyakukwasizza olina kikuuma. Naye n'okikuuma otya nga tomanyi agenda kuba ng'atusomesa. Awo ne Apostle agenda kujja ng'asomesa omwami. Tulabe nga tutambula nga buli kimu kyonna tukitambulira mu bulungi genda mu maaso oba obulanga omuteeseewo mangu nnyo bigenda twagala sons of sander y'ennyumba y'okubwatuka leka tubwatuke kati abaana bababuulidde Bible survey weeri buuza musumba we ali kitegeeza leka na conference y'abakyala ebeewo conference y'omwami ebeerewo abakyala tuyige okwetereza lwakuba waliyo winter toyagala naaba tujja kubiyiga ebyo byonna kanveewo ekyo kyo bakinsuuliddeko wano mbadde sikimanyi mukama yeebazibwe amiina ngokyotegedde Sister Alice abuuziza why did Nicodemus visit Jesus at night mu budde bonna bonna obubeera mu lunaku lwaki Nicodemus yasalawo okukyalira Yesu kino abasoma scroll ne Nicodem yayina ebitiibwa nga gwakyalidde muntu teyasoma. Kati ye teyatya nti gwakyalidde anaamunyuma. Naye yatya ekibiina ekimumanyi femu yeeyo. Ekyokubiri ne Nicodem yali akola mu saidi ezabataagala Katonda, ezabataagala Yesu. So kyali kigenda kumuwa obuzibu okugenda misana baali bagenda kumulemesa kye kyayagala. Abantu bangi abalokole abakyayagala kugenda wa Yesu. Nga tebaagala kumanyika. Nalinda lyeko father nga ye akulembera Paris. Mm-hmm. Paris is it? Somesa chirani. Waliwo makanisa amakelezia manji nga gali anda eyekelezia yenene. Eyekelezia yawe komiri. That's one. Yo father bana mkulu bamuyitanga Titus. Ne uwe manyiyo mwenge. Brother wange omukulu bamuyita Patrick ye yali amuvuga bwe yali nga tamuvuga ng'alina walazeze yamuvuganga nalaba faza nga bano na nabbi menta wange agenda amusabire
Nabi agenda anga kilo bamunona anga sawa nya nage nasaba no rumu twagenda ko naye ne tusaba naye nga kitegeza ati Father amazima yali agamanyi naye waliwe ebitiibwa ebitamukiriza okugwayo. Amen. So Sister Alice Adibwa Monti Nicodemus ensonga lwaki agenda kiro ekisoka yali ruler w'abajuzi yali mukulu nga alina position. Ate jjukira bali baali bakontana ne Yesu. So yalina genda kiro nga bali beebase bali mu nju zaabwe ye n'atuukiriza ekyo Mukama kye yali amuyitidde. Kuba Nicodemus yali muyiti. Ne kano kaze. Oyina gurupu gy'olimu mwannyinazo, oyina gurupu gy'olimu brother. Abantu abo enjogera gye boogeramu ne Yesu si nnungi. Kati bwonna obagamba nti kangende nsabe bayinza kutakkiriza. Kangende nnoonye Mukama bayinza kutakkiriza. Sooka obeewuguleko ogende onoonye Mukama. Mukama is personal. Omukyala w'omusalaba, Sister Edith yatugamba Katonda ali personal. Ekigambo ky'omusalaba kiri personal. So tweyanzize nnyo tweyanzeege mwebale kubeera naffe. Tugenda yi musako families yadde tuli mu program ya Ask Your Pastor. Naye tugenda yi musama kama dakika bbiri then tuogere ebigambo bitsa. Tubebaziza nnyo nnyo nnyini ddala munna babaddeko. It was such a lovely moment of learning and adding up and knowledge unto us, ourselves. So Mukama awe nnyo omukisa aposo waffe era ayongere nnyo okukozesa erinnya lya Mukama waffe Yesu nga tuyi musamaka. Amina. Kabaka wabakabaka tukwebaziza ayi Katonda wange. Tukwebaza olunaku olungi. Tukwebaza olw'okuyita. Tukwebaza olw'ebigambo by'otuwadde. Tukwebaza olw'abanye naffe ne babulaza abali ku mukutu. Tukwebaza n'abo abagenda kuwulira. Weebala okubanga otuyigiriza. Weebala okubanga otuyimusiza. Weebala okubanga otuwadde obukabiriza Mukama. Mutaata ow'ekisa ekingi Mukama. Nga tukomekereza pulogulaamu eno eyaleero olowooza omusumba wo tuyimusa abafumbo bonna mu linnya ly'omwana wo Yesu naye point of contact nga tukozesa amaka ag'abalokole nga bo baweereza Mukama abaweereza marriage ziri mu kukutuka divorce zifuusa divorce obwenzi bufuuse bwenzi Kiza tusinkane essaawa mukaaga nga tuli mu ssaala eya a prayer that unveils a new day. Katuyingira olunaku olulungi n'essaala
mukama kuwo mukisa omuweereza wa Katonda mukama abawo omukisa wabaddewo bonna twebaza mwoyo omutukuvu okubeera naffe ebbanga byonna tuyitira mu linnya lya mukama waffe Yesu amina.